ng'otambuza ne ku mukisa gwo kati omusajja Kingisaha omukisa gw'alina n'ow'emmindi asena kyenyinza okugamba Kingisaha wanjawulo nnyo bw'ati. Kingisaha omukisa gw'alina n'ow'emmindi asena ebaayo bano abantu abatujjonkera nga bw'owulira Kingisaha ne Lil Puzzle kwegamba ate ye n'akutega ekikazi kijje kikukuzannya akazannyo nga kyagala kulabisa so mean that ensi eno oba olina kwetegereza nnyo ebintu by'okola kati n'ebintu by'amakona nze byandabikiddemu okukola ebintu weebiti ebibiri ebyo omukazi ayinza okuba yabadde talabanga ku basita nga bamakona. Basebo ne bannyabo mugamba mutya akansubire nti nno bitambulira ddala bulungi nnyo olunaku olwaleero tugenda beera tuwayaawayamu ne musajja wange Black Diamond. Black Diamond kitegeeza ki musajja muddugavu bulungi nnyo ensonga z'amakona tetuyinza butazoogerako ensonga z'abaddugavu kulwanira kitiibwa ky'abaddugavu ekyokubiri musajja wa Kingisaha ensonga za Kingisaha nazo mugenda beera muziwulira bulungi nnyo naye nga mbajjukiza nti nno nga bbiri tulina Hajat Sofia Nantongo ku Serena so kitegeeza nti nno tegeka mangu nnyo kasenteko obeere nga ate weetegekera show eyo nga bbiri osaanidde okubeera nti nno ate ogendayo owulire good music ogwokutaano ate Kabuye Sembogga naye ayinayo konsati bannaaye mutegeka akasente oba omusajja wa music Kabuye Sembogga essaawa yonna ngenda beera posta ngibateera waawo mujja ekitegeeza kitandika okweteekateeka mangu nnyo ate bwe tuva mu Sofi tugende butereevu mu Kabuye Sembogga good music yekka gwe tuliko obudde buno naye nga ne musajja wange Eva Boss naye gyali awo kalenda musobola ogera ne muwagira mwenna ng'olina mukolo olina bbaalo oyagala giggulawo baana zonna ez'ebika byonna musajja wange Eva Boss w'amaanyi nnyo bw'otuuka kalenda bonna bamumanyi ne bwemubuuliza eno bakindye waggulu ne bw'obeera wano bagamba ngenda wa Eva Boss bakusongerawo kalenda yitayoko ate okole banners ez'omulembe. Black Diamond gwendi naye ogamba oti ndi bulungi taata obulamu bugamba ki nange kwendi era neeyagala ng'ejjinja eriddugavu bw'olimanyi nti Eva liba lirina okushayininga kubanga Diamond it means ekintu ekitemagana yaman Black Diamond ejjinja eriddugavu eritemagana likola bwe riti lishayininga omuzungu akiyita glitter ekintu ekitemagana yaman kati ate omuzungu yomu yagamba not every glitter is gold si buli ekitemagana nti kiba kya gold weebale nnyo baba babuzaabuza naye ffe mu kukula twamala ne tunoonyereza that's why era twagamba nti oli ye kamiliyoni ono Black Diamond ziza bafana kwegamba n'omanya ki ky'olina okweyita so kyekyo mukama wange endongo etambula etya Black Diamond endongo terina buzibu tumamirira kuba ffe mutulaba ku mativi eyo ku malediyo eyo tuba tutambuza ndongo etambulira awo kwezo handles ezo bwe zityo yaman so far industry gisanze otya industry eno tennambeerera nnyo nzibu naye nga lwakuba omanyi ne woba otegeka omukolo oba kwanjula waliwo kye bayita ebigwa bitalaze kati kwegamba ate nabyo baabikolera bajeti yaabyo kati ne mu ndongo wooba ojja jangu n'ebigwa bitalaze nga wakoze eddaka lisiti kwe biri weebale nnyo nga ssente gye ziri ebbali wali so endongo tennambeerera mbi nnyo naye nga bintu bingi bye tusanga lwakuba ebimu tetubyogera n'osalawo olwaninga omulimu kubanga ogwagala yesebo okay waliwo omwana eyazze okuva embaala amuyita Izeraika wamuwulidde Izeraika nga sinnamuwulirako oyo muyimbi Izeraika sinnamuwulirako n'oluyimba lwe sirumanyi by the way ayina oluyimba bakayita different katambula bulungi nnyo naye yatuuse mu kibuga n'agamba abayimbi b'e Kampala mulina omunoonyaako abawekkolabo ife ate ba Diamond tunoonya abeera ludda wambalala ab'embalala be balina okujja eno kubanga eno ye capital city my brother ate bwe yatuuse wano yagambye ab'embalala abafukamizza kati azze Kampala mumunoonye abawekkolabo oli musajja muganda Prince Ivan enkoko y'omukyalo ekookolimira mu kibuga nedda mbuuza gwe twebuuzaamu ng'abantu enkoko y'omukyalo ekookolimira mu kibuga kati ekyo gwe ansi oba ogirabe yatulabe eyo kati ye nkoko ya mukyalo tekookolimira mu kibuga empologoma zaayo gye ziri zi Black Diamond baani bonna abayimbi gye bali bangi mu Kampala waneeno naye olaba yagambye nti ne Kenzo naye amunoonyeeko bunoonya ŋŋamba tazaala ye bayimbi ba wano kale mu kwogera okwange ayinza okuba anoonya feemu kye nnyinza okugamba naye toyinza kuŋŋamba mbu ate Eddie Kenzo
omusajja gwe bawa n'ekitiibwa eri okuva ewa pulezidenti mbu advisor ne bamukwasa n'akakiiko k'eno waggulu eri emutundwe onge nti oyo musajja si w'amaanyi aba w'amaanyi esebo baana bato kuzaala w'abantu bakulu baana bato kuzaala w'abakulu naye ate abaana abato bwe banajjanga bazaala w'abantu ababasingako bayinza n'obutatuuka gye balaga kubanga eno jja ne muganda wange kintu kirala nnyo oyinza olowooza oli wakabi kumbe tonnabafuuka wakabi kati ate gwe wandijereze nga Kenzo oyo osobola omuggyako yagamba omusajja agaba contact simanyi ludda wabweru mu nsi zaawa n'akuconnectinga musajja connecta kati ng'ozalawo oyo mwebuuzeeko firimu egende mu maaso yesebo kati omwana oyo mwamagezi nedda addeyo abikule ekitabo kubanga ekitabo kiba n'empapula nga 305 alabika yatandikidde mu lwa 205 n'alema okubikula olusooka kati ezimu kyentegeeza yazibuuse addeyo atandike buto okubikula ekitabo ajja genda ayiga kyalina okukola ki yesebo okay butereefu ensonga ndowooza muzitegedde bulungi nnyo owaayi otova ku lusigaye lwa King Saha King musajja wange King Saha omukulu liri pazo ng'alemezzaamu liri pazo alemezzamu naye nga bw'omanyi yalina amasannyalaze oba ne gamuggwako kati anoonya oba omuti oguliko transforma ezizitowa ezeetissa ekibuga kyonna oba ensi yonna kati muganda wange njagala okugamba bino atulaba eyo atuwaakinga bampita Black Diamond ow'ennene naye liri pazo weesonyiwe King Saha oli muganda wange era sijja kuvaayo ku kamera ndala eno gye nkusukumiddeko obubaka kuba oli muganda wange talina na budde kati budda mu kulwanagana naawe ayina ebyokukola bingi olwedde owulidde King gwe tonnatuuka na kubeera mu mbowa n'ekitiibwa ky'omumbowa tannakituukako okitegeera oli liri pazo nkwegayiridde nnyo saagala kukyamya makubo gy'okwata nti nkugambe vaayo dda wano naye nkwegayiridde nnyo by'okola byonna biveeko oba mufolowinga omusajja akusinga sigala mu nkudizo n'oli ali eri mu kamwanyi kaaliwo ewammwe tewaliyo mwanyi muganda wange pazo liri pazo tannaba natuuka kufuuka mu mbowa liri pazo kankiddemu muganda wange tonnaba natuuka kufuuka mu mbowa wegendereza ebigambo by'ogenda owalampa ne King Saha musajja abeera everyday nze mbeera ne King Saha oyo nempulira endowooza ze naye ne bw'aba takutte ssente zikuwa Saha oyo gw'olaba amagezi g'omuggyako g'omukoppako ogenda ebbali eno n'ogakozesa n'ofuna ssente muganda wange oyo omusajja mulaba edduka mulalamu si wa bulijjo liripazo yagamba nti King Saha oluusi aba ayogera ebigambo mwaba muli okumpi agenda owulya mukoonyeemu erinnya lye ekitegeeza nti ebigambo byayogera biba bikuba ye direct kuba mwe mubeera mumumanyi gwayogerako kati mmwe kennyini muba mumanyi bulungi nti no King Saha avuma liripazo naye ye n'atayagala kwogera linnya kuba aba ajja mumusabula mwe ne muli omwogerera fene tuliteekawo ng'oli bw'anaakuwa wali eri ebibuuzo n'alekamu amabanga fene tujjuza amabanga kati muganda wange mwenna abatulaba eyo mwali muwulidde ku lutalo lwa King Saha olutali lwa liri pazo nga line bebekulu mu bata ezo nsuubira biruddeko kuno ku platforms kwegamba abasajja bangi bazzenga abamutawaanya bambi mu life eno we tuba tutambula ivanie bintu bingi byosanga n'ogamba naye ono wange yankola kino kati kwegamba ffe abamu bambi emitima gyaffe giri real tukola ekintu nga tulowooza tuli ne bannaffe kumba ate balabe baffe owulira enjawulo y'ekintu ekyo gw'okola ekintu omanyi olina munno kumba ate olina mulabewo kati bwe buzibu abasinga bwe tusanga gwe omutima gwo mwerufu era omugamba Ivan oliwa nti ndi wano John Sange ku Serena biki kumba ate ye munna apanga birala opanga bapangulula so kati abantu abamu mwana abayiga okwegendereza ebintu bye bakola okitegeera ensi si yakugenda ng'ogwira buli kimu mwana ffe bye bituyambye n'okubeerawo Ivan n'otulaba nga Diamond onsanga eno everywhere ogenda onsanga gwe wali olabyeko omuntu anjogerako ekigambo n'ekimu ndi musajja ali real nkola ebintu ebiriyo si walampa muntu ansingako simanyi akantu ako mukawulidde bannange mulekeraawo okuwalampa abantu ababasinga kintu kibi nnyo kye kikyasinze n'okusuula eggwanga lino akusinga mbeegayiridde nnyo mbeegayiridde munoonye ebintu bye mukola nga bibongerako muve ku bibataoyongerako eno ensi yakubala kikyozzaako
King Saha kyamaanyi nnyo ki kyogimirako n'ogamba nti akuli wala nnyo liri puzzle kubala kaliri puzzle nakagamba ssebo nange nakuba emmundu anti bino ebintu obiraba si byakukuba nnyo mmundu osobola n'okuvaayo enkya ng'ono omusajja kimenko wa waggulu mu forest simanyi biki oyo yiwe yajja nnaku mmeka n'akuba n'ayabya kati naye yatuula mu ntebe y'obulangira bino ebintu byakugenda muganda wange ng'otambuza ne ku mukisa gwo kati omusajja King Saha omukisa gw'alina n'ow'emmindi asena kyenyinza okugamba King Saha wanjawulo nnyo nnyo bw'ati King Saha omukisa gw'alina n'ow'emmindi asena abasajja abatambula naye oba ababeera naye fe abakimanyi oba be bakimanyi kuba kale nange mulimu lwemmuleka nga King n'akola ebibye nange Diamond ne ŋŋenda ku nsonga ezange ne muganda wange abantu abamu balina ensobi tebamanyi ki kye bakola genda okoppe ku muntu ekintu okikozese totandika ate kumuwalampa nti Black Diamond wakoze kumba ate olina kyonjagaza ekirala oba omanyi nti nno ndi muntu wa mugaso gy'oli nkuuma bulungi nange nkukuume bulungi tusobole okwongerayo omuzannyo guno kuba gano amaka ge tulimu ag'endongo kisaana nga ffenna tweyisa bulungi. King Saha yanjawulo kikyalina ku bayimbi abalala kale sijja kugamba nti mbadde na buli omu naye ye okusinziira ku bayimbi be mbadde nabo kale ayinamu omutima asobola okugamba nti akola kiri ekyo kyobadde okola kikyamu ate abayimbi abalala akuleka n'otomera ng'alaba n'akulinda waneeno ng'omaze okufeyiringa okitegeera ne King yakubuuza obadde okola kino nedda oyo omuntu tomuteekamu ssente oyo muyaaye kati n'akugamba agenda osime omusingi ennakawuka otandike kusitula nnyumba yo mu myezi bwe giti kola bwoti ojja genda olaba nga kikola ogenda okubiturayingako ng'olaba ensonga omusajja amagezi ge gakuwa akasajja gakola n'ogamba kitegeeza omuntu ne waba takuwadde ssente omuggyako amagezi ne gabanga ze ssente ye King Saha mu bufunze ayagaliza njagadde kwongerayo story naye ng'ayagaliza that's what I'm meaning. Kati so liri puzzle bubaka kibwomuwa liri puzzle just enensi madaala woba olaba nti oli ku lyakutaano omulala akulaba oli ku lyakubiri genda oddeyo obikule bulungi ekitabo gye kyatandikira omanye ani akusinga n'atakusinga nze Black Diamond nsobola osanga omuntu gwe mmanyi nti ono mukulu wange luno olutalo tuli Vietnam eriyo abaatusookayo ne bafuna amayinja era ebitogi bitonnya ng'oyo yamanyiddwa oyo fuulu genero mayinja agatonnya kati ne puzzle musirikale waffe oba musirikale wa ggwanga naye amanyira nkamwagwa addeyo amanye alowooze King Saha musirikale lanka ki gy'aliko naye ali ku lanka ki kigenda tuwa okwanguyirwa obutamenyeka yesebo awo wennyini nga twesigama ku bigambo bya Frank Gashumba yavuddeyo n'agamba nti no mu Uganda wano abayimbi mwenna tewaliiwo muyimbi sita omuyimbi sita ali omu oba celebrity ali omu Bobi Wine abasigadde mwenna muli mu byammwe kituufu era gwe mundabayo mbayimbi be Uganda bonna naawe balaba nti tebakuliiko sita wadde celebrity oyo omukulu mba nsooka namusekerera olw'ensonga already nange Black Diamond amwe star mana star kati gwe basita omanyi bannange muzeeyi ddayo okole interview endala nkwegayiridde abasajja basita mu nsi muno mu Uganda gye bali bangi Bobi Wine is a star full star general oli sita ndi sita Black Diamond ndi sita top 10 artist Ugandan artist abantu soko banyonyole sita yani sita ye muntu alinga nga Black Diamond alinga Bobi Wine alinga King Saha alinga Bebe Cool alinga Kenzo all stars benkunyumiza abo kali nawe oli mubbo Black Diamond nze yasoose nakugaye Black Diamond ndi sita Bobi Wine is a star okitegeera nina ebisaanyizo kikyonoonya ku sita abaana agenda kuvuma abavume we baba tebamanyi kintu kye bayita Black Diamond nti omuntu ali mana star Black Diamond star ubadde ki my brother ebisaanyizo mbiina ennyimba nziina ndi muyimbi wa ggwanga neesaze ziri zi Diamond ebintu byonna nkola byamalayo muganda wange sito obwa sita kati kambunnyonnyola eggwanga endabikayo
bagamba kyekitiibwa kyo ennyambalayo enfaananayo entambulayo ensulayo buli kimu ekyo omuntu kwegamba ogenda okinoonyerezaamu buli n'ogamba wano nakikola bwe nti nayimba wano nagira bwe nti nembeera bwe nti n'omumanya nti no bino byenkoze bye byabaani n'omanya nti kati ndi ki am a star right now. Muzeeyi tamanyi kyeyayogeddeko kubanga nange nkugambye ndi sita. Muzeeyi wayogedde bubi kwegayiridde nnyo basita bangi abali mu ggwanga bangi, si Bobi Wine yekka. Ate Bobi Wine okumanya ng'abantu bangi basita tavudde mu famire yaffe ey'ab'endongo. Era Eva baatandika abantu basatu Chameleone, Bebe Cool n'oyo Bobi Wine. Okumanya Muzeeyi tamanyi basita. Yajje n'abasajja bali ababiri banne ba Bobi Wine n'abajjako ng'ate bajja basatu. Artisti yandigambye mu Uganda tulinamu abayimbi basatu Chameleone, Bebe Cool ne Bobi Wine. Ate awo nandimusimbyeko emabega. Ne we baamala okutukulira naffe ne tubakoppa oba ne batuyigiriza ne tujja tuba followinga ku mugongo gwabwe. Era naffe kati twafuuka basita nga bali. So ndine sita obudde buno. Oline star Black Diamond owennene teri kubuusabuusa. Full general. Badde ate sikamanyi. Badde sikamanyi. Owai. Mundongo kati endongo etambula etya? Endongo yo nga yo nnungi ne saayo olwaleero twakubye oluyimba olupya lwakuba nalukoze ne Kididi oyo. Nakoze ennyimba bbiri. Olulala baluyita nalondoomu, luli baluyita ssente weekuba egonza. Nti laba omwana w'abandi bw'anyirira ng'ogamba ssente weekuba egonza. Nze buli we ŋŋamba laba omwana w'abandi bw'anyirira ssente weekuba egonza, gwe kyoddamu kyokka. Laba omwana w'abandi bw'anyirira ssente weekuba egonza. Mane biiti sigonza. Sente weekuba egonza. Laba omwana w'abandi bw'anyirira Sente weekuba egonza. Tebakabba tulekeraawo. Kati nange omanyi kati nfuuse sita. Oba kati nange nnyimbye. Obeera ne basita kati naye wafuuka sita era teri akuwakanya. Akuwakanya nteekaako nawe oli top 10 kati oli ku mugongo gwaffe. Black Diamond. Mukwano gwo Makono ebyamuguddeko wabirabye. Nabirabye era nga bw'omanyi essimu eno ebeera TV buli kimu ekitulaga. Nalabye musajja wange ebintu bingi nnyo, balaze akatanda, balaze biki, bambi ayambala buppule simanye empale neŋŋamba ati omukulu w'eggwanga Makona ate kati agenze mu Makona. Nagambiddeho omukulu w'eggwanga Makona agenze mu Makona akigano. Naye kasita tumala kwekoona olwo ne tujjukira okubuuka. Era ali mu Makono oba geeka Mmengo naye nga muganda wange si birungi ebyatuuseewo. Nange ku simu yange nabirabyo oba ku TV yange eya wano ebisigadde Mukama y'amanyi. Kyali kikutuuseeko omulala n'akulikoodinga? Anyway kale olumu tukwana abakyala nga yo omukyala bambi ali excited nnyo talabanga ku Black Diamond. Nagamba omulenzi oyo waaliŋŋambirako ekigambo kyonna I love you oba nkwagala nja kwanguwa nnyo. Ate owookubiri ebaayo bano abantu abatujjonkera nga bw'owulira King Saha ne Lil Puzzle. Kwegamba ate ye n'akutega ekikazi kijje kikukuza nnyo akazannyo nga kyagala kulabisa. So mean that ensi eno oba olina kwetegereza nnyo ebintu by'okola. Kati n'ebintu by'Amakono nze byandabikiddemu kale ebintu webiti ebibiri ebyo. Omukazi ayinza okuba yabadde talabanga ku basita nga b'Amakono n'ayagala amukwate ka vidiyo yagenda amuswaze. Okitegeera musajja wattu walabye nnyo. Ate owookubiri basobola okumutega akakazi nga mirimu bwe tukola Ivan gwe bw'obitegedde. Ne bamutega omukazi ajja amukola ekintu ekyo era amuswaze. Kati ebintu ebibiri awo byesigamye ku mpagi bbiri. Naye nga musajja wange walabye nnyo Anko Makono kansubire essaawa yonna Makono ogenda gavaamu atodde ku main egenda e Bulaaya. Omukazi ono nga yamulabisizza nnyo. Abantu baavudde ne bamuvuma ne ŋŋamba lwaki muvuma Makono. Amuvumye Kabulange.